Pulezidenti w'ekibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu avumidde ebikolwa by'ebitongole by'okwenda okuzingako ekifo kyabwe eky'ebbanga lya Kamwokya enkya ya leero kyagamba nti kyamu nga tebalina obukulembeze. Ekitebe kyaffe ekikadde kati kyetwakyusa kifuule essomero ly'obukulembeze kirumbiddwa olunaku lwaleero aba militare, aba SFC, aba poliisi n'abalala. Tetumanyi kyewadde bagala baze ne bamenya bumenya ne bayingira ne batwala bye batutte. Kyagulanyi agamba nti n'amaka g'omubaka Nyoko Dedrick nago galumbiddwa kyokka nga tebannabakakasa biki ebibbiddwa. Ekintu kye kimu kibadde ewamu Nyoko Dedrick Nyoko ne walala si kwe kusoose ebyo tubeera tubisuubira buli nnaku ne wano bayinza okujja naye ekyo njagadde bannange kyongere bagumya bago bagulina. Manyi bulungi nnyo nti ne musobola n'okuwandiikira abantu abakulembeze b'ekibiina kituna bye twagala okunoonyerezaako oba si ekyo ne mugamba nti kale bwe mugamba nti mujja balanti nga muyinza okulowooza nti bayinza okubaako bye bakola ne mutuuka ku ofiisi ne mugamba nti twagala abakulembeze bajje tulina bye tunoonya y'enkola engunjufu. Ono nga yeegattiddwako bannakibiina abalala okubadde omubaka wa Mukono Munisipaali bawakanyiza abo bonna balowooza nti balwanyisa Obwakabaka era ne bongera okusaba abantu bonna okusabira omutanda naye nga tebakozesa lulimi luvuma. Njagala nnyo okubazaamu amaanyi temulekerawo okufaayo ku nsonga z'abeene temulekerawo temulekerawo okukwatibwako naye ne bwe muba mwogera naddala ababeera ku social media mwogere mu ngeri ebaweesa ekitiibwa mugire etuweesa ekitiibwa ng'eggwanga kuba ensi yonna yonna etunudde bano bahandulinga batya ensonga eno mwewala olulimi oluvoola mwewala olulimi olukakanya naye temukkiriza muntu yenna basirisa abantu ne batandika okukyusa ebigambo mu bugenderevu omuntu n'abuuza nti nno ssaabasajja wange aluwa mulabeko ne bagamba nti omulabye avumye Kabaka obalabye bavumye gundi naye omulundi guno ekirungi bakikola ku Beni Kiwanuka bajajjaffe ne babalaba ne bakikola ku Kayiira bakitaffe ne babalaba kaati batandise okitandikiriza ku Kyagulanyi mwe temukkiriza. Bano okwogera bino babadde ku mukolo bannakibiina ki NUP ab'emikono we bakyaddeko ku kitebe ky'ekibiina kyabwe Makeere Kavule ng'ano osaba abawandiisi b'ekibiina kino David Lewis Rubongoya akakasizza ng'okwewandiisa kw'ekibiina kujjumbiddwa ennyo mu bitundu ebisinga ne kaadi ziweddewo. Naonebo Nambooze bwagambye twakola kaadizi nyingi nnyo ne tulowooza nti ezo nyingi naye almost zonna zonna ze twasindika ziweddewo era kati demand yakola kaadizi endala. Bakubiriza okuvaayo okwewandiisa kimanyi kaadizi genda kuvaawo mangu muzeeyune era mujje tukyuse eggwanga lyaffe kuba ebigenda maaso mubiraba okukisa guno okukunga bannayuganda mwenna n'okusinya ddala bewaffe emitiyana kubalanga beegatta ku National Unity Platform okujja okwewandiisa kandi tulinawo ntono naye mu kaadi entono first come first serve kifsovali kibate kyatambula bulungi katiri buzibu naye kaadi zintono ebitundu byona kaadi zakoze ki zaweddemu naye abantu bajumbidde nnyo ngolukumi tebalabamu obuzibu yuse basinga obungi bajoyininze. Nkubiriza abakulembeze bannange mu bitundu eby'enjawulo abalina obusobozi obusukawo kaadi ya nusu lukumi naye tekikugaana kugulira abantu abatalina busobozi kaadi kubanga nusu lukumi lusobola okwelemesa abantu okwewandiisa nekyo tukubiriza abakulembeze bannaffe mu bitundu eby'enjawulo muteeke obuvunaanyizibwa mugulire abantu kaadi basobole okuzifuna. Kyokka Kyagulanyi alabuddewo bonna abayabuli ekibiina ate ne badda n'ategeeza nga yenna akomawo ebitiibwa bye byonna bye yali alina nabyo biba biweddewo. Kyagulanyi yeewuunyizza nnyo okuba nti abantu nga sipiika bwe bakola bizinensi mu mawanga g'abazungu kyokka ye bw'agendayo ne bamuyita nti abagira omukono gw'ebikukujju. Museveni, Anita Mungo ne banne bwe baali bagenda e London ne wa okubba nga babba ssente zaffe ez'omuwomusolo ne basobola zizikola bizinensi wano yabategera bwe baali bagenda e London ne Buwarabu okukolayo zi bizinensi n'okulayo ebizimbe tebaagamba nti ezo nsi z'abaali baagisiyaga munfuna bulungi bwe baba batunda ensi yaffe mu bazungu mu bachina n'abalala bakozesa ebigambo birala bwe tugendayo ate bali ne batya nnyo nga balaba ate fe tunyumye nnyo n'oluzungu twogera bulungi nga bagamba abagenze mu nsi z'abaali beegisiyaga. Haruna Luwangula, Delta TV, wani Makeere Kavule.